Okay, ambala msiza ambe wale nyokuwa nga mtu gobelida. Nzewa so emani, mtu aje msizi na matumi deko mwena jemuli. Mwini mtia, mikuwa noja fi, mwibali kubida yo. Kanakadi tukaba wanga ka... Banafa bali mu diaspora, banafa wakuba cheyo. In a moment, ibaya mwe, nituwa nisiganye virozo. Nukuso kwanga tuwa nite dembe ya mwe. Nukuchuse bibiganye muko. Nimusanyo funti, bigina be improvinga. Bulo lukende wabawe chipesi gina choka. Ibanga tukonde chitu chile miyake jigena mwe bedi. Mitu walwe chitambu de. In fact, jiringa mwe bedi. Chichu. Stop. Ina president Kayanja, Calvin, president wabankuba cheyo. Udi utasibu. Nebo ronji. Jibali. Obulambu kama butia? Obulambu tambula bulungi. Ndi musanyu fo kubera ku Ugandan lifestyle. Okay. Ate era nzisiza muddala ekitiibwa. Abatu wo obudde ne batuwuliriza ne bateeka n'ebyo bye tubagambye mu nkola. Babitekedde muddala abamu. Wala abamu b'empulungu seze ziganye. Okay. Tezibulamu era zibeeramu. Mubamu emitwe emigumu naye najo tujja kuleeta ennyondo. Okay. Okulaba nti bakwata ekintu ekituufu kye balina okuteeka mu mitwe. Calvin Kayaz eri etya? Tambula bulungi. Okay. Tubayambirako ddala okugenda ebweru. Nabalemedde ebweru okulaba nti baddeeka. Ensokola mu kimanyi kakati. Yes, Calvin, yes, weekend tuwalabyeko Catherine Kusasira nga intervenyinga mu nsonga za mikono gyaffe abakola ebweru ba mate. N'agamba yagala bakwatagane tuyambagane abaana bamuyingira mukitegera. Naye tumi ngomu nalabyeko something nalabye nga kyetunyonya byo kinazosembera we wali powers. Njaka utahandikida wa habana ukurumba Kusasira. Kisho kachabena. Kusasira ukuja. Mkwe mga msonga zino. Chitengeza acheri ya habana bonaba mkuba cheri. One. Kansoke okunenyabu bona. Abalumbye Catherine Kusasira. Ntichemu wako ze chichamu. Febwe mtu la ajanira. Malobo ziga fedigatu ukawala nyote. Tu inache tulimu government yeno. Chitufu. First of all. Betu communicating ila beba abantu wabali mchintu okuba yamba. Bali mkoridos of power. Betu batu basiseyo tubasembeze jemuli. Atene muda mkwela ganga muba vuma. Chovola bante dobo ziri ya mwetirigenda kutu ukawala. Chitake. Zenzize ndo binga. Mpisika abantu banje okujia kuingira mchintu chini. Okuyamba baka dama. Na ye muna baka dama bainobu zi umoba bate bate gira. Simani. Naleta Blaine White nga agulira buli mulwadde tiketi. Ne bamuvuma avuma. Olwaleero tetukya ina muntu agulira bantu tiketi. Obo kibuze bachi babali mwa babana. Na ina organization namba e Jordan ngejaba nabo makomera. Na ye buli yavanga makomera nga yavuma nga tebasima bana Uganda. Organization ne sazamu contract ya Negalao tekya yamba bana Uganda. Okitegeera bulungi. So we unyo obwongo bw'abantu bano ne webuuza ne kibagala ne kikola ki ne kikusobera kubanga tujjeeyo omuntu omutuufu gwe tulaba nti yagenda okukola ku nsonga presidential advisor asobola okutuukira ddala ku nnamba emu ya Uganda mu woofiisi akuba essimu emu ensonga zo ne zikolwako ng'otandika kweraga okitegeera kubanga waliwo ababuzaabuza bebana balina obu page yalowooza nti okupositinga omwana alina ekizibu kwe kumuyamba. Manya nti waliwo abateeka mu ssente. Bulijjo sibanki bagamba. Okupostinga nti onaine ebifo tukyabipostinga gumaye abaana betuyamba buli lunaku. Okupostinga omuntu ku Facebook nti alina obuzibu si kwe kumuyamba. Oba tadobulesi ddoboozi lye nsi eriwulire. Naye abayamba baba balala. Yes. Okimanyi nti opostinga omwana nti mulwadde liyo abateeka mu ssente. Ne bagula tickets. Eriyo abanegotiatinga kuba alina contract. Okitegeera? So waliwo abalenzi ababuzaabuza n'abawala. Gw'oyina akapeeji ako toyina muntu gw'oyambira ku peeji. Waliwo systems ne measures omuntu z'ateekinga okuyamba omuntu. Okitegeera bulungi? Waliwo cases zigenda ne makooti. Simanyi Facebook page yali egenze mu kkooti. Kati be babuzaabuza abantu Kusasira zeffe tubadde tuyamba abantu badde obayambawa. Okitegeera bulungi? Tulina abaana abalwadde nga beetaaga tiketi. Dirwe twali tupostinze ko ku page nti ono yetaga buyambi ne bubusonda tebabusonda toyina gu wali osondedde tujja ya abantu abayina sente okubayamba tose ne kabinyo gw'obusungu bungi waliwo abantu nga betaaga wembuya okutegeera ensonga kize tulimu kino kye tuliko tetwagala kola kintu kya kuseka busese twagala okukola ekintu ekigenda okubeerawo n'enkya mu complaininga salary mu complaininga mateeka mu complaininga contracts zamwe twagala kunnyonnyola muzeeyi nti ensonga ziri bwe ziti ne bwe ziti tumutuuseeko tutya.
Mulo was anti wetuna postinga ku Facebook ndi babongezo musala ediyo assigning international contract yabera ku Facebook tebaliyo oshitegera bulungi so tugezaako nnyo okulaba ntusembeze ensonga za bantu bano ku bantu abatuufu ne lwo kuba anti boba jule byobufuzi mmutwe n'obutategeera nga abantu nti tebategeera butegeezi nabade nabakugula live yegulo soko kondeminge abaana Echo kubanga bakulembeza nyo politics mchine shintu. Obeda mule baga na ujoli wa yero. One. Njagala okunnyonnyola abantu ebiseera by'obufuzi byaggwawo dda. Okitegeera. Ate era mutegeere nti gavumenti eriko ye ya mwami Museveni. Tewali kyakkola. Tewali kyakkola. Nga bagijjeeko. Ate era bw'oba oyagala obuyambi okuleka ng'ogamba nti gwonaakaaba gavumenti eriddako ng'eno evuddeko. Nepa now bwe tuba twagala okulwanirira omuntu. Abona abone bweru tulina kozesa government yeno kuba watu jagala obojagala watu jagala ye ino kuyamba ye in place oshitegeera so tuweta agaba kungu benyine abava muchi mu government nze mbala babulijjo mulanje mulajana mulajana muli eyo mwena muli opposition nesira banga opposition ni wana ina foundation ateri oshitegeera bulungi ina government ye ino kola chi okuchimiriamba okuyamba ne yatugamba nnyonyo okujja abantu China saba labanga bavaye yali government okitegeera singa yali government ate government yali repatriating abameka mu covid government yali repatriating abantu ojukira bulungi so government ye ina capacity problem eri emu just butafuna bantu batufu batuka mu kintu ne abantu tutandise okubate basembeza nga mutandika kusiruwala Abatu sika tumanyi mulamu bujogo tuliko. Tukoze chitu chine cha activism for 2 years. Nga tukube chitu chine chikopo. Almost every after week. Nga tukiyoge lako. Tutuse dobozi mandu. Tochila banga wetu chivede wetu laka ujeche tuse okati. Checho, one, nza bantu mbanyo nyola bulijo. Njaga la kusisinga na mkulembeze na bulio muye nagwe chikuatako. Tulabenti, President Museveni, atufunira yo senti. Nebwezi na abobu umbi butami. Tukwatire kubavubuka abali wana bataina mirimu. Oshitegeera bulungi nga bandi agaddo gende bweru okukola waliwo abawala abakoyo bwakadama naye nga baagala okugenda okukola emirimu emirala egy'enjawulo naye nga tebalina input president woofiisi yekyo kisobola tetwagala okusembeza eri abannayuganda naye abannayuganda balaba edduka gwe buli lw'obaleetera ekituufu babifuula bya bufuzi ne bye bawagira tebirina bwe bibayambye mutuleke mwekkakkanyeko ebyobufuzi byaggwawo tukole ekintu ekituufu okulaba nti abantu bayambibwa olwaleero baganda baffe tebandigenze mu bwakadama ne lwakuba tebalina input singa tunnyonnyola omukulembeze ne tubasakira ne tumuggyako wadde akawumbi kamumanyi abaana bwe tuba tuyambye okitegeera bulungi abavubuka abali wano bannyinammwe nammwe mwennyini babalemye okuyamba bwe tugendewo omuzeeyi ne tumugandi muzeeyi abantu bano bandigenze bweru ne bakuma ne tebalina input naye akimanyi nti bateekamu sene mu companies okimanyi nti abavubuka abo abali unemployed asobola okubafunira sene bafuna emirimu ebweru ezo z'ensonga ze twagala semasonga si byakusinika mannyo olw'okuba olina kapeji osobola okupostinga mbu olina ky'okoze zino ensonga z'abakulu tubasaba mwekkakkanyeeko muleke tukole ekituufu kye tulina okukola kambuuze mu katono ejjo igwine kusaasira mwatunidde ensonga ky'okusinga one tulina ensonga nnyingi ensonga esooka ye yabannayuganda bafiire ebweru n'abafunirayo obuzibu nga tebalina busobozi bangi abafiire ebweru abafiira mu Oman abafiire Dubai nga famire tezirina ssente zeza wano omulambo ziri miliyoni 15 okuzza omulambo wano neggoloza buli famire esobolo za affording bangi abali eyo ababonaabona nga kampani zaabwe zaagaana okubayamba okiwulira bulungi naye nga baka amakampani g'amaanyi nnyo abalala befuulira besuulirayo gwannaggamba nga twetaagamu omukono okuva mu state house okuva ewa muzeeyi okitegeera bulungi so kyekyo kye tusembeza omuntu tukole kola emu ku buyambi bw'oyambibwe tuleme kuba nga twetooloola okitegeera fe kye twagala kwe kusembeza eddoboozi ly'omwana ali ku kyeyo ne muzeeyi Museveni okitegeera ne pulezidenti President yategerere ddala ensonga zammwe direct kino kye twasabiriranga. Kino ki okujja kwa kusaasira kiraga nti balansi okumanya omugaso guli mu baana bano. Tukibannyonnyodde. Bali awo bawoza bulijjo aliridda wa bulijjo aliridda wa gwe kyeyo bukyanga kitandika lwaki tewagenderawo day one. Buli omu aba n'akaseera. Yes. Watandikira emirimu gino. Okitegeera nze we najja mu kintu kino emyaka etaano emabegoloza tewaaliwo baliwo. Bali. Yes, buli omu aba n'akaseera wate si buli muntu yenna nti aliwo okuyamba bankuba kye. Waliwo abamulumbye nti endaba eyagaliza kati. One, kateka mbabuulire kino.
teri ya agenda kubafako muleka abantu babe 10 be yakaliza jemuli bwe bagenda kubayamba ayo buta dosoka ne yakaliza ate one bwe muba muga amanti agenda kulya senteza mu kale bulija abadde taziria bazi wagwe Kari yako zaali deko. Aba wezi sigadewo. Kari nebu waziri ofiri wawa. Mba mfiri wanga waziri dezo. Hata waziri yawa. Inazo za wali ofu nye. Kwe Nkuba cheyari yewe wa gama nde. Izene katala ni kwa sasira tukenda kuba sende za mbu. Mbuza ziri wazo wa dofu namu. Zofu namu state house. Ate wali wawo. Katibu mbato inazo ofu na urumiru wawa. Ati wali waze tukendo kuba. Mwuzi kakusonge. So, njagalo baga mbaba na Uganda mwe umo zeko. Mureketu ya mbaba ntu wabatufu. Okay. Bobato lina receipt. Ntieno jenari contribute nzeo kuhimiliza omulimu gwa activism. Kusonga za aba Nkuba cheyo. Nyamaza. Sirika. Kozi jetuliko ya kulaba nga tuya mbo muntu oyo. Edobozi lituke kubantu wabatufu. Binebio kudawo mbo posti nze ku Facebook goroza kwe kuyamba omuntu ebyo we umuzeko tuli ku kintu kitufu kulaba nti contract za meningibwa abantu babongeze salary bavubuka abali wanabata ina minimum president abafunira akasente bateke ma company bagende bakoleki bakole ebyo byonna tubisobola umula bumula abantu besi bakunsonga noloza nti aina ne kyasobola okukola muwandise obubaluwa mukoze obuvideo kati bwe nkukisaba milioni 15 zizo omuntu yafiride Jordan obed Dubai ozirina ateba zirina state house staina sente zafe ezirina bana abantu bayo muzeko nja kulumba mwana jonna mu nyumba jali muze buza wano tujja mu deporting kumu deporting abu deporting zirwa kumanyira bakulu tuli kunsonga za gwanga lyonna lya kuyamba bana Uganda abali ebweru na abali ddayo ne bali mu kusinika binyo okay obusungu bungi banaye mubere bulungi mwera.